mbagala nnyo enaje mugenda maso nokubiranga mukoberera ita ku 0709 8852 namba eyo ujja kubiranga ujjanjabibwa obulwadde wa ulcers, pressure, sukali, amannyo agalwala kosa nammwe abaami nga kusajja ekisenge tebitambula bulungi. Tugenda kwale mu ggwanga erya Kenya. Omwami Joel Kimugo. Joel Kimugo ono atemera mu gy'obukulu 20 abatuuze bagenze maaso n'okubeera nga bamukwata era ng'ono bamulumiriza okubeera nga bba empale z'abakyala ez'omunda. Awo etegeyati mu kabuga ke Nandi ono gye bagenze maaso n'okubeera nga abamukwatira era bamukutte lubona ng'alina empale ezimu z'abadde agenda maaso n'okubeera ng'akukusa. Kigambibwa nti myezi ebiri emabega yagenda maaso n'okubeera ng'agulawo edduuka eritunda ebyabakyala naddala obupale bw'omunda buleega n'engoye endala. Naye tubeebuzibwaga omuvubuka abadde wano ku kyalo kapito ya mujewa kombe agenda n'ayanula ebintu bineno ku waya nadde waka n'abikubaka omu bulungi simanyo bajiri gy'ababyanudde babeera tebabitukuza ye naddamu n'azooza era n'azitwala gy'akolera mu dduuka lye okusobola okulaba nga azitunda. Kati olwabuuziddwa lwaki akola omuze guneeno yagambye nti kivudde kuba nti nno ayina omuwala gwe yagenda maaso n'okubeera ng'aganza era gw'ayagala nti omuwala ono buli wiiki ateekeddwa okumusaba obupale obw'omunda kw'ossa obuleega n'engoye endala. Kati agamba nti talina kasente w'ayinza kajja ate ng'omukyala akyamwetaaga amwagala bya ddala amwagala byalaali bw'atyo ne kimuleetera okubba engoye z'abatuuze okusobola okusanyusa omukyala era agamba nti wabeera amazo zibba azipaakinga nazo wa booda n'asobola okubeera ng'azitwalira omwagalwabo ono omukwano we gutuusizza abantu olya bba naye nga bba lwa mukazi. Kati ekyo kimu ekyokubiri agamba nti nno era n'akasente kabadde apokera ono omukazi kamuwa kumusanyusa n'ebirala era nako ng'akajja mu zino engoye z'abeera ategudde era n'azitunda kusobola munnange okusanyusa ekyebbeeyi kye. Kati waneeno abatuuze abaali bamwekengera edda ne bagamba ddala ddala ani abba engoye zaffe ku waya bwe basobodde okubeera nga mwattu abalya kava okusobola okulaba mbwaki kisolo ki ekijja ne kiwanulayo engoye zaabwe. Bagenze okwekanga ng'ekisolo kye basuubira si mbwa, si kapa, si kinyonyi, wabula muntu. Era ano ne bagamba tubadde tusuubira mbwa, tujikube amatafaali oba tujikube efe, kale ate tulaba muntu. Tebasobodde kubeera nga bamutuusaako obulabe bonna era bamututte butereevu ku poliisi yebeesalawo ku bintu byazze nga bba ku waya z'abantu. Naye ye yategeezezza nti nno abbira kyana kye, abbira bebi we, abbira kabiite we gw'abayagala okusanyusa. Nze Sigaba Marishid.